All right. Online media is Uganda. Gwe mkutu guliko. YouTube channel eno. Twasalawo kujikola. Okutasa banna Uganda. Kubanga waliwo emikutu emirala. Ejivayo obutayamba banna Uganda. Kufuna information yoyo nyini nyini. Jwabitaga na efe. Story nga betujifunye. Betujibawa. Mubujuvu bwayo. Ate tubagambe ekigambo kimu subscribing nyiga akade okusobola okufuna notification eza buli kintu kyonna kye tuba tutaddeyo wano ku mukutu gaffe guno omugatta abantu guno ogwa YouTube ogumanyiddwa nga Online Medias Uganda. Mutasokola Derek. Nze ntuddewo. Nze ndi emabega w'omuzindaalo guno. Okulaba nti nno tubasomesa. Okulaba nti nno tubawa amawulire gonna ge mba mwetaaze okumanya wano mu ggwanga lyattu Uganda. Bagambe ekigambo kimu. Omukyala Nalwanga Rebecca era antumye n'abagamba nti munoonyeeko ku lwa Keiso Rehab Products. Abegulidde erinnya okuyamba abakyala n'abasajja mu nsonga z'omu kisenge. Gwe tubeera eyo n'otuula omunno n'akugamba nti walo style bweti ne weti nagirabye ku YouTube nagisomyewo wati ne wewati naye simanyi we bagikola. Hey, kiba kikwasa ensonyi. Naye banoonyeeko okulaba nti nno ofuna kyonna ky'oba oyagala. Beebuuzeeko ku nsonga zonna ez'omu kisenge. Boba kola batya, boba zimanyi zonna zonna. Mbagamba unakulujia kuwa wa mkaga, kusawa mkaga, ezemi sana. Tugenda kubeda tuwe yungi wako munafe, alisaidize mu Canada. Tugenda kuwa tulina ye live, wano ku YouTube channel ya fenu. Tugenda tulina ye, omwami oyo agenda kuba atubulira ensonga. Eri mwe bana Uganda abagala okugenda e Canada bikiri mu ino kola mulekera okukusibwa kukusibwa waliwo abantu abakukusibwa ne batwaliwa mu ggwanga eryo naye namala omusi emyaka esatu oba ena tannakola wadde naye ngaono yasasula miliyoni ze 10 ajja kuba atulambulira ensonga ezo zonna zonna n'ebisale ne bani boyina okuyitamu biki bina byonna ebyetaagisa okuba nti n'okwata ekkubo okugenda mu ggwanga erya Canada. Gwayagala okola osobola okwenogera kuki ku muthimbi oba ku mutaka wa Lusimbi. Getuze nago olunaku olwaleero bakamanda bakifeesi abazze mu kifo kya Sobi. Kinajjukirwa nti no Sobi ono yafa gye buvuddeko awo yatemulwa we yali ng'ali sayidi z'egomba. Agenze okukuuma ettaka ali omugaga omu naye abatuuze ne bamumiza omusu okukakkananga eyiye bavuunise obanga ebadde efumba eweddemu omuliro n'aziikibwa. Naye ebingi ebizze byogerwa ku musajja ono enjasa biggu omusajja enwanguli omusajja omudiribada omusajja nantameggwa omusajja atagambwako nga ye wekiba kituuse musere ky'okunyagulula tomunyumiza ebyo oba kukwata kabadiya oba kukola atya naye nga yali musajja emwanguli. So okuva weyaziikibwa wabadde tewannaba kubeera waani amudira mu bigere ng'enjuyi ez'enjawulo n'agamba nze ndiwo naye mu kukola research waffe ow'enjawulo bageto youth abali eyo munda n'obubinja bwabwe ow'enjawulo bazze beesowolamu okulaba nti nno baddira munnaabwe ono mukama waabwe generaali mu bigere. Balina ebiso engeri gye balukamu mission enkambwe ennyo mulimu bagenero n'abagagga ababateekamu ssente. Tuula
tugeze okumanya obuvono obuddo bw'abana abasajja be baani bano abeesoboddeyo ne baddira omusajja engwanguli omusajja omudiribada mu bigere be baani. Nga tetunagenda wala, kuliko omu bamuyita Abi mutaawe, omulala bamuyita Medi Nsobya, omulala yeeyita Bookisa, omulala yeeyita General Guti, asalira abataxi emisango kooti yeetuulira ono bamuyita General Guti, asalira abataxi emisango. Sorry General Guti wa court martial. Sorry General Guti wa military. Muveko. Tugamba ono General Guti asalira abataxi emisango. Waliwo yeeyita Kagame Kalongooti. Waliwo neyeeyita Wayizi B. Waliwo n'omulala yeeyita Musamizi. Omulala yeeyita Mutawana. N'omulala yeeyita Kanywa Musayi. Bali abasajja kumi. Bali abasajja kumi. Nena iwo batunira mu kifananyi olabira ddala nga nti fesiza abezo nantu akufu. Labono General Guti amaaso. Waliwo ono Kanywa Musayi era ddala yalagirawo nti ye aguuta n'oguuta. Katutandike. Akabinja kaba kifeesa akalala kameruseewo nga kano abakalozezzaako bagamba nti ke kazze mu kifo kyakadumirwanga omugenzi Padre Serunjogi manyiddwa nga Sobi. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirwano Patrick Onyango ategeeza nti no poliisi efunye ebikwata ku basajja bano Bakanywa Musayi abazze bapangisibwa okulwana entalo mu mivuyo gya taxi okuba abasaabaze n'abantu ba bulijjo. Onyango ategeeza nti kamera za poliisi ezaateekebwa ku nguudo okuyamba poliisi okukwata ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka n'ezo eziri mu paaka za taxi ez'enjawulo zaabayambye ne bafuna ebifaananyi by'abakifeesi abatigomya eggwanga. Abasajja bano baluka batya Mason ne basobola okugimaliriza. Onyango ategeeza nti abakambwe bano balina ebibinja by'abavubuka bakifeesi bye bapangisa ne beeyiwa mu paaka nga babagalidde emigo, amajambiya n'ebisi, emisumaali bye bakozesa okufumita emipiira gy'emmotoka, bulooka eziyitibwa pavers, bambala obukookolo mu face ne bayingira mu paaka ne beegabanya ensonda za paaka ne balumba oludda lwe babeera balagiddwa okukola obulabe ekiviiriddeko ne taxi bangi okufuna obuvune olw'olubereberye ku mibiri n'abalala ne battibwa olw'okufuna obuvune obw'olubeerera ku mibiri n'abalala ne battibwa basasula emitwalo ebiri okulumba. Ronald Kayanja amyuka ssentebe wa paaka ya Bwaise Terminal ng'eno akabinja kano gye kasembye okulumba agambye nti bakifeesi bano basasula emitwalo ebiri yokka. O Uganda wetuuse bwe tulaga omuntu n'asasula emitwalo ebiri n'akunyiga embadiya okulumba era we baalumbye baleka bangi nga bataawa. Okiwulira abasajja bano ekkumi kuliko eyeyita Kanywa Musayi, Wayizi B, Medi Nsobya, General Guti, Kalongooti basasulwa emitwalo wajindaba ebiri naye nga bakulumbye bwe bati. Omanya Kayanja ategeeza nti nno akabinja kano mulimu abeeyita Bakanywa Musayi nti bagamba okutta omuntu kazannyo kaabwe. Kuliko eyeyita General Guti ng'ono yasalira abataxi be bakwatidde mu lutalo ebibonerezo omuli okubatta ne sente ze zibanasasula okuva mu mikono gyabwe. Waliwo abeeyita abasamize abasawula bakifeesi bawone okukwatibwa nga balumbye olutabaalo era bano bakolagana n'abo. Waliwo eyeyita Mutawana
mutawana emitawana bakozinga mikozinge oba ajenonyeza nayo yeyita mutawana akulira akabinja Kagame Kalongoti ngono yakulira akabinja kana era yabalira banne engeri gye bakola zimison nga batuuse mu paaka mu butale abakunganira abantu abangi okugeza nga abasaabaze abalinnya ne babalimisa okuba nyakulako obusawo n'okubusala bano bava mu kisenyi ne waayise gye bapangisa ne babaleeta okukutula misoni zaabwe zonna misoni ze bazze bakola abatakisi bakaaba bano abasajja ekkumi eŋŋanŋuli enjasa biggu abadirivada misoni ze bazze bakola abatakisi bazze bakwa ze bazze bakola abatakisi bazze bakaaba akabinja kano kapangisibwa ne kacyankalanya okulonda okwali mu paaka ya takisi empya ne balemesa Nurdin Mukuye abatakisi ge bali balonze nga ssentebe okulayizibwa ekyaviirako Mukuye okukwatibwa nga bamulumiriza nti ye yabaguze kyokka nga baali baleeteddwa Badru Ssenkonji omumyuka wa KCCA erangirira KCCA nerangira Badru Ssenkonji kubwa ssentebe akabinja kano ke kamu akakozeseddwa abadde ssentebe wa paaka ya Bwayise Terminal Francis Nsobya Ssemakadde ne katabangula emirembe mu paaka eno abatakisi bwe babadde balayiza obukulembeze obupya obwa Rajab Mukasa Smart n'omumyuka we Ronald Kayanja. Abeebweyogerere basula ku tebuukye. Kigambibwa nti nno akabinja kano be baakosebwa okutta eyali ddereeva ku takisi y'ebweyogerere mu paaka enkadde Moses Kasiitwa gwe baakuba mu ntalo za takisi ezibaddewo mu biwayi bya takisi okuli Kotisa ne Utrada nga tebanneegatta okukola ekibiina kimu ekya utofu basonze ku musamize ateekamu emitima egitta abantu. Abdul Sali akolera ku stage ya Lufuka mu paaka enkadde ategezeza online media z Uganda nti akabinja kano kalina abasawo ab'ekinnansi emasanafu neggayaza gye basooka ne baba nga baleme okufuna obuzibu omuli okukwatibwa okuttibwa nga bakola emirimu n'okubateekamu emitima egyakaluba egitta abantu era okukakasa bino waliwo we batabukira omusawo w'ekinnansi eyategekerwako erya Seremba e Kasubi yabeerangako ssente nti abanga na buli kimu bwe baalumba ku misoni bafunirayo obuzibu ne bamuddukako. Abasirikale ba Flying Squad bazinzeeko amaka ga Ssemakadde. Abasirikale ba Flying Squad nga bakulembeddwamu DPC wa Kawempe Robert Kuzaala bazinzeeko amaka ga Francis Nsobya Ssemakadde abadde ssentebe wa Bwayise wa paaka ye Bwayise ku kyalo Muganzirwazza mu Nansana Municipality ku kigambibwa nti no aliko ekibinja ky'abakifeesi baatendeka baddemu okulumba paaka y'omugagga Colonel Fred Boogere bakyankalanye obukulembeze obupya. Abagagga abavujirira bubinja ssente Eric Sekai ono y'omu ku bagagga abalina takisi mu Kampala era nti abalina entalo bamutuukira n'ababa ssente ne bagula bakifeesi ne bakola entalo. Pochimbowa Manerenda e Rubaga abatakisi bamwewolako ssente zibakozesa okusasula abakambwe bawadde emirimu egy'okulumba zipaaka n'okubba. Be basonzeeko okuvujirira ensimbi mbano bakifeesi ekkumi boogedde. Francis Ssemakadde gwe balumiriza okuba n'ekiwondo ky'abakifeesi asabye poliisi enoonyeze bulungi era eyige abagambibwa okukyankalanya emirimu gya takisi kubanga abo be bayita abayaaye ba takisi ababeera
berwanako okusigaza omulimu gwabwe babo babagobeko. Obadde kono media za Uganda nga tugezaako kulaga bat commando bat face abaze mu kifo kya omugenzi Sobi amanyidwa nga Badde Sserunjogi omukambwe Nantamigwa. Naye katusuubire nti nno bano banaakolera ddala omulimu ogwo gwennyini gwennyini mukama waabwe gwe yali akola gwe yali akola baba nayongeramuko n'ebirungu n'obunnonogo. Katusabe nabo baleme kuyita awongaani nga mukama waabwe we yakola ki we yayita. Tubagambe ekigambo kimu nti ku lwomukaaga tulina omusajja omukenkufu ali eyo saidi z'omu Canada, tujja kuba twogezeganyako naye agezeeko okubuya bannayuganda mwe abaagala okugenda ebweru biki bye mulina okukola, naddala mwe abagenda mu ggwanga ly'e Canada biki bye mulina okukolaki okukola. Bangi bafereddwa, bangi babiddwa, emikutu egy'enjawulo ng'oli akulimbalimba leeta miliyoni 17, leeta miliyoni 25, maama miliyoni 25 ogenda gula mmotoka mpya ate simala n'otuuka yeri ate nomala emyaka 3 tokola. Naye ono tugenda kubatwogezagana naye ku Saturday ku ssaawa 6 mu mulinde abeere nga atubuulira obuvo n'obuddo, emyaka gy'awangalidde mu Canada, biki byayizeeyo, biki connections ki zonna zonna ez'enjawulo, asobola atya okuyamba bannayuganda mwe abaagala okugenda e Canada, asobola atya okubayamba okulaba nti nno nammwe mugenda ne mukola ne musobola okwenogera ku kukuthi ensimbi. So naba Kesolo Products nabo babagambye ekigambo kimu mbanoonyeko ku noti 7 noti 9 9 6 4 noti 7 noti 9 9 6 4 mubanoonyeko mubeere nti nno muyambibwa mu nsonga zonna ez'amaka. Badde Muteesa kwa Derek, ennamba yange esimu eri awo waggulu, munoonyeko munoonyeko, sirina buzibu bonna bonna. Oba ina story yonna yonna ng'oyagala kugikuba gye yalinga out nziwindi, mubeere bulungi ate mwiraba.